We have a project that we call the Center of Government of Uganda. This is a Government of Uganda project. Bingi okusoka baliwo okugenda maaso ng'oggyeko ebizibu ebimu ebikyatukutte naye ng'okutwalira wamu enkyukakyuka weeri naddala ku sectioni eyo eya emisaabalaawo enkyukakyuka weeri naddala bemaze okukola kolansi olaba nga n'obulamu bw'abantu bukyuseemu kubanga musaabalarudi abaali bamumanyi nga bw'ojja mu nkuba ekitosi kikoma mu vivi bw'ojja mu musana enfuufu era ekoma mu vivi naye kati okulaba nti osobola infact mbadde nzija bevange naga nti naye nga tutuuse mangu ku junction eya ng'alaba kumpi nnyo kati kale waddewo enkyukakyuka y'amaanyi wabula mulimu era ebikyasoomooza bwetwali tugejja okukola purojekiti eno bannannyini okumpi naddala n'oluguudo baatusuubiza nti bajja tuwa ettaka nga tetusasudde tya mukama waffe fe twagala ki luguudo kubanga enfuufu etutta ne bizinesi zifa abakyala balina n'ebirala bye baayogera sijja byogera naye fe mujje kasa mutukkiriza mutukakasa ne mugenda kukola oluguudo tujja bawa ettaka naye bwe twatandika okukola abeetema okutuwa ettaka ate ni abamu ne bakola ki ne beekuba kakati ao nekireetamu costed etaalimu gye twali tafactalinze in ng'ate tulina okuddayo mu gavumenti ate twongere tusabemu sente ezisooka kuzirize twali tukola ki tusuubira projekiti zaffe ezisinga ekimu ekizitoweerera ennyo mu projekiti ttaka ettaka era kirungi member parliament andi wano oza mujja kukyusaamu mu tteeka eryo projekiti za gavumenti ate nga ziyamba abantu wamu zireme kubeera mpided oba kulemesebwa lwakigambo kya ttaka kubanga senga tugenda maaso nnyo bwolaba sente n'ebiseera byetumaze luno oluguudo lwandibadde lwaggwa naye kati mubiwulira ono saagala bano tebannasasulwa bano tebaagala kusasulwa bano bakya kugamba embeera eyo ekaluubiriza enkola y'emirimu naye nga njagala okwebaza abakulembeze ab'omu kitundu bagezezaako era nsabasaba bongeremu amaanyi ekintu kigguse wakati wekituuse tulina kiggusa tulina sectioni eri ey'e Kampala omukulu ono gyakulemberamu musabye ayogereko n'abantu bali ab'e Kampala kubanga ate baba e Kampala batunulira nnyo property value naye ati property value yejja kulinnya nnyo senga ate oluguudo luba luki lulungi property value erinnya akati bo mukifo kubanga ero mujja kwesanga section ako olw'okuba batunira nnyo property value n'ebya compensation tetugenda gaziya tugenda kugikola nga bweri kuba sente ez'okusasula abo abantu zikalina ezo zebateekawo yinza obutazifuna kati oluguudo tujja lukola nga bwe luli section eye Kampala eyo manye ino lusabala road kuliko section eye Kampala nekubako ne section eye Wakiso akati section eye Kampala structure zirimu ziyinza okutuzirwalira okukola ki okusasula kale tujja lukola nga bwe luli naye gambye aba China ba contractor nga tetunaba kulukola bagira bajjako ebinnya ebyo ebiriko bamanyi kye banaakola oba bajja kuyisa mugundi grader kola saveeko bakole good mara mungono
babenga bayuwanga kamazi tusali kunaba tandisokola ensonga emu contractor of course naye ambulidde ekizibu kye akoledde ebbanga sente ataddemu nyingi tetunnamusasula engineer how many years now? 2 years? About 2 years naye tetunnamusasula bank ayina tetuyita IPC ebbanja lyabanja ninga bilioni ana olaba si kitono kati tulina okunoonya sente musasule naye afuna amaanyi kuba last quarter bankubirako n'essimu ng'abakozi baagala kwekalakaasa kuba tebabasasula musaala nolujo ebyo ebizibu ebimu ebirimu ebyabana abamayumba agatannaba kuggwa kusasulwa baabakulu bano bajja bikwatako yawambita mukulu mwanje wano ebusaabala banne batuyambe ku bitala tufe enfuufu ensusi emmoga zugana okweyisiŋŋanya nga tezimu tezirabana gyezidda akatundu ko ku bitala yonna bakozeeyo kibiri yonayonna kayimbe bakozeeyo busaabala naye wano ku bitala tufa bayenda oluguudo tulusimemu kinnya polisi eryoka ejje abantu b'ebusaabala twali bayo tusiima singa batukolera oluguudo tujja kusiima nga emmotoka zitambula tetulina buzibu bwonna batuliwo n'emirimu tuli bubi tulwantutudde enfufu etukuba twebaka bwebasi n'emirumba gituwe kafuuka katale oluteekawo wokuwe nga abantu baleeta ennyaanya ne kabiji kati embeera eyo enneeyisa eyo tulina ogyejjamu nga bannayuganda wokuwe ebakuba bantu babigere kutambulirako baleme kwegattawo na motoka weziyita naye ndoza nammwe mukirabyeko wali awatono wetwakakola ng'oli aleese emmeeza ya mukene agiseredde ddala muki mukkubo kati olinateekako wokuwe ng'ate bateekawo ennyaanya mukulu bwani katusanyisa okukulaba sibuko ku kya ssente projekiti eno erina amannya bampita engineer Dan Iga nga nkola mu Uganda National Roads Authority nze project manager akwasaganya projekiti eno projekiti nnene tulina najja nankumbi busaabala ezo kilomita 11 ne tubeera ne Namasole link kilomita 2 ne tubeera ne junction ze Namasole neeza Salama okuzigaziya junction improvements then tulina improvements ku Munyonyo spa nga tulina structure ze tuteekawo okuwanguya ebyentambula najja nankumbi busaabala waliwo bridge ye tuyita overpass bridge kanaba busaabala waliwo bridge then awo ku Serena tulinawo interchange ne tubeera ne bridge Serena ekigo then Lweza Kigo ne tubeerawo ne overpass bridge ne Lweza Lutembe nti abantu abava mu byalo tetwagala bayite ku kkubo wansi tulina ne pedestrian foot bridges ezinaayamba abantu sala oluguudo tulina pedestrian foot bridge nya ne ku Entebbe expressway tulinako interchange 2 ku Arkwright ne wali ku Sese Gateway beach nawo tulinawo so project yonna we tujigatta ya biliyoni 2.58 ebintu ebirala bye tujja okukola ku luguudo lw'ebusaabala lwonna tulina okusaako ebitaala so we tunaamalira nga lwaka okuva gye tutandikira paka gye lukoma so ebyo byonna we tubigatta yes, ne walkways ab'ebigere bye balina okutambulira yes. Ekizibu kye tusanze kafuuka katale oluteekawo wokuwe nga abantu baleeta ennyaanya ne kabiji kati embeera eyo enneeyisa eyo tulina ogyejjamu nga bannayuganda wokuwe ebakuba bantu babigere kutambulirako baleme kwegattawo na motoka weziyita naye ndoza nammwe mukirabyeko wali awatono wetwakakola ng'oli aleese emmeeza ya mukene agiseredde ddala muki mukkubo kati olinateekako wokuwe ng'ate bateekawo ennyaanya mukulu bwani katusanyisa okukulaba sibuko zijjawo zonna tetusasula kitundu kya nyumba kubanga kasita tugimenyako ekitundu kyetuyita integrity eba tekyasobola kubaawo tuba tulina ogijjawo yonna okuva lweyatandika situfunye nnyo okwemulugunya kungi ekitegeeza nti bibadde bitambula bulungi nga waliwo enkolagana nnungi wakati wa project n'abatuuze ajjukira nti birimu okuwaayo n'okwefiiriza ekyo kitukoze bulungi
Te situfunye nyo na cases za kunyaga bintu vya wa contractors ngabwe chitelo kubeda chitu sababa ntukuongela kula ntukua atakana na ukuli sikanya umulimu kuna ukuli kubango ukulu wago kutengere kikera bulavika na dalengeli jeruli nito lukudo lutuka kunyanja chiba chitegeza ntirujia kuboda ulirugudo lugenda ku Lake Victoria luba lugenda kuboda ya Uganda na amawanga amalala nolecho lugudo luno lukuru nyo atenga waliyo na hivi ntulikuru bingi Netakali ya sawa sadya kabaka dene njeri ni kuhu hiru no. Nolecho tusaba, nkola kane yongere maso projekte soroku kuhu.